Waluwe ya buza, chwa mchala wabela, nga fude, nga alike mvidi zebamu yunga ko. Alright? Yes. Wanomokumunaza, tukole tutia. Tubi mojeko, tukole, nishibuza nizijukila wabachi buza. Netugamba, nti tuja kushidamu. Wiki eja. Yes. Echachi tisukumisa ku wiki eja, yali nsonga nti twagala tukatirize ekigambo ky'okuyunga enviiri ku nviiri endala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakitugaana. Alwasila walmustawsila. Ono nanyini kuziteekako. Enviiri zino ezitali zangi za muntu oyo. Nanyini kuziteekako. Olyo wasaaluni. Yes. Ne almustawsila. Ono agenzeeyo nga kasitoma. Bombi bakolimire. Bombi baki? Bakolimirwa. Kitegeeza ki nti enviiri ezo tetukkirizibwa kubeera nga tuzeeteekako oba nga tuziteeka ku baana baffe. Era kibi nnyo okubeera nti bannyinaffe bawala baffe bakyala baffe bakyakola ebintu ebifaanaganako ki bwe bityo. Oli omufusi tunaba mmutuukako. Tuli ku mulamu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akitugaana. Era n'atunnyonnyola nga babeera bakolimire. Okukolimirwa kitegeeza kubeera nti okusaasira kwa Allah. Tokufuna gwayunzeeko ki enviiri ezo. Ate kati oziyunzeeko saawa etuuka oyagala kusaala. Ogenda kusaala nazo. Nakyo kibeera kiki? Kikyamu nnyo. Eyeswala simanyi Allah ye bw'agiramula. Naye oba osaalira mu mbeera ate etakukkirizibwa kubeera ng'ogikola ki ogisaaliramu. N'olwekyo abooluganda naddala abayina zisaaluuni obanga okkiririza mu Allah subhanahu wataala n'ebigambo bya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bigambo by'okuyunga enviiri ku nviiri zaffe tubeere nga tubiviirako ddala. Tubirekere abalala. Ne bw'oba onyumirwa nnyo. Mwana wattu ne bw'eba wiigi buwiigi. Ennaku zino abantu tebakyayambala wiigi naye mabegako wali gwali mulembe. Abantu bambala ziki? Zi wiigi. Ennaku zino batono nnyo. Nga tusuulako na. Tusuulako. Era tokkirizibwa kubeera ng'ogyambala. Okay. Mukimanyi bwaki enviiri baziggyawo ezo. Ndabandabe. Ffenna tuziraba bulabi. Ziyinza kuba nti baziggya ku bafu. Ziyinza kuba nti baziggya mu bisolo eby'enjawulo. Gwe n'ogenda nga okola ki? Weesibako, weesibako by'otamanyi. N'olwekyo ekyo kyo tekikkirizibwa mu busiraamu kubeera na nviiri zifaanaganako bwe zityo. Olidde? Yes. Kati ate Allah akugeredde n'ojja n'ofa ng'enviiri ezo ku mutwe gwo kwe ziri. Bakunaaza wali mu kutereeza. Oli bwe yali abuuza, tukole tutya? Enviiri zino tuziggyeko. Ezo kiri waajibu. Kirikola ki?
kiri wajibu okuzijjako kubanga kifaanaganako nga bwe mubeera n'empeta ne muzuula nti omuntu mugenda mumunaaziza mukoze mutya naye ate empeta mugikoze ki mugireseeko empeta eteekwa okuvaako ekintu kyonna kyonna ekimuliko right bwe kibanga bintu byakwongerako bwongezi tubimuggyako ne tulyoka tukola ki tumunaaza ne tumutereeza ne tubeera nga tusobola omumusabira waliko bwe tuba tusaba tuteekwa okubanga tuli bakakafu nti ataliiko bintu bya haramu kati tuyinza mufuula kumanya nti Allah yamukolimira ekyo yakyerabira n'agenda n'asiba ki enviiri ezo ate naffe ne tumuziika nazo ffe tuzikola ki tuzimuggyako ne tulyoka tumulongoosa abasaaze ne balyoka bamusaalira ne tumuleka n'agenda ewa Allah we Allah yamanya bw'anaamukola ki bw'anaamulamula era wa w'anaamuteeka tumulekaako ffe byonna tubikola ki tubimuggyako ne tumutereeza ne tulyoka tumuwaayo mu maaso ga Allah subhanahu wataala yeye n'abeera nga yamanya bw'agenda okubeera nti agenda kukolagana naye wallahu a'lam tweyongere tekikwetaaga ssente tukusomeseza emirundi mingi okuwoowa si ssente wabula kubeera ng'okola ki ovaayo n'omanya nti kikino kyekinkakatako tosasudde maali ewaffe nze sisomesa byewammwe nsomesa bya mu busiraamu okiwulira emaali gyendabamu ggwe gyoyina eneesasulwa mahare ge munakkirizaganyaako noono gwe mugenda naye ebisigadde byonna byangu nnyo okubeera nti okuwa wakola ki kubeerawo naye kankitwale nga bwakireese omukyala ayina kukasente obaoliawo omwami takoze eki takayina nga kekamusibye kati omukyala akkirizibwa okubeera kyakawa omwami omwami akole ki nika Allah subhanahu wataala mu Qur'ani agamba wataawanu ala albirri wattaqwa muyambagane kuki kukola ebintu ebirungi wala taawanu ala al ithmi wal udwan temuyambagana mu bintu bikyamukyamu nakuleeta bulabe kati wano nga mukyayagalana olina gwe kasente oli takalina bamusabye emaali kankitwale bwentyo emaali yekyabaganya okubeera nti mutuukiriza ki ibaada munoowo tokamuwa nakuwoowa tewaliwo ttabu yonna kasa mubeera nga mukkiriziganya musikiriziganyiza mu ngeri yakuyambagana tewaliwo kikigaana kubeera nga okikola ate akiika ogenda gikolera baana bange benazaala bawange teyampoowesa nze nkutegedde kati baana bange baanabo iye sente wekali kati muwampoowese mukusooko obansi oyagala osala akiika kirungi alhamdulillah nyate musigale nga mukyali mu bwensi kikola sense ekyo musigale nga mukyagenda mu maaso n'obwenzi bwammwe naye nti aba abaana mbasalidde akiika
kati oyongereko abana abalala ekibuzi bwaki kiki kye obosoka kyera gachoka okay Amuzamatano ozikama yekamwejewo yesebo ekisokera dalaba nange ekyokubera nti twetanira nnyo bya kufumba mikolo kukufirwa kufirwa si kumikolo okwetanira nnyo ebyo ebyokufirwa yesebo doctor yesi nkola yaffe okay sinkola yaffe iriyo bagirese biseera bino Iranze kuluno irabwe nabaddenga nade yakana nchogeza kona iranze okulaba nga nyinza okutegeerekeka obubi ngama kye kyukangira akyakirinza ako akaseera akajja maaso Rasul sallallahu alaihi wasallam era yali kiriya nnyo omuntu bw'aba afiiriddwa ffe tusaana okubeera nga tukola kyonna ekisoboka okulaba ng'abantu abo bafuna ekyokulya nife twetanira muki mu byaffe bye tugenda kulya era waliwo mukwano gwange omu wano mu IU si muna Uganda singa nti wane Uganda mwe mwakola ki mwasoba busobi omuntu olufiirwa bwaki bajeti yakulya kwega n'abeera afiiriddwa omuntu oli n'asooka ne yeerabira okufiirwa n'atandika kupulaaninga biki by'anaaliisa bantu bannange ekyo kikyamu nnyo abantu bakyali mu maziga gaabwe ng'ate oyagala bakugabula emmere kijja kitya ebyo bintu bikyamu nnyo era tubikola naye nga tubikola mu ngeri ki ya bukyamu abakyala abali eyo njagala batandika okuzaawo omulanga gwa bamuyitange munno mukabi oli owedde owaffe bwe baawuliranga nti ofiiriddwa buli eyajjanga nti ajja kutuuka wa munne ajja n'oluku ajja n'ettooke ajja n'ekinywa kya muwogo najja kugamba baakolanga nnyo okulaba nti ebigenda okufumbirwa okufumbwa bireetebwa buleetebwa ng'ate babireeta fizikale muliraano aleesa ettooke muliraano aleesa oluku enkola eyo yagenda nevaawo olwaliiro omugugu tugutikka bano abakoze eki abafiiriddwa era abantu bangi nnyo bava mu kufiirwa nga bayina amabanja mabanja ate gano gazze gatya gwogenda okutuukawo twagjeeyo kino twagjeeyo nakiri nga tukyayina kyakkola nibanange yenkola si yaffe tugikopye obukopi etugiyingiza mu byaffe wallahi tuli mu mbeere ate nno nze ekibanyirizaako baagala nnyo kule saawa ebyo bagenda okulya ku olwo olunaku baamuleku enkeera bagenda kulya batya namwandu mumulese mutya tebibakwatako emere singa tugireeta tugireese nebeera mu nju abantu abo babeere ntibawagalirako bannange omuntu okuviirwako omwami wallahi kintu kinene nnyo mukyala tamayina waatandikira kupulaaninga ne ewiiki naddala eyo esooka ejja kuba eba nzibu nnyo nzibu ddala mwami ne bwabanga abadde ne sente eziri muki mu banka ani ani kubanga ono aba tannatuuka kufuna access ku sente ezo n'olwekyo singa twettanira nnyo okuliisa bamulekwa mu nnaku ezo mu bisi byonna kyandibadde kirungi nnyo okusinga lwe tettanira abantu abanajja okuziika
bajidde bati abajja okuziika nze okufumba okay mulimu abantu abateekwa okulya abateekwa okukolaki okulya gikampala najja nga ebiki olusi agenda nakuddayo yalinnya emmotoka najja agenda okuddayo biki olusi ng'oyo okusangawo kaalyako si kibi naye okubeera nti kwe tuteeka essira system essira yonna lyonna olunaku lwaffe luno tuliyiseemu tutya obuzibu fe abagenda okulya si fe ababanja fe tubanja temugenda temufumbire ku bantu era novaawo nga tokoze eki ogambye nti no nze wane wange temubikolawo Allahu akbar bayinza okwogerera olwogerera genda okugira nti muli bakodo muli biki biki ani ani tetujja kukwata ku sente zo Allahu akbar Allah atusaasire ate bino ebyokusenda sementi ate mukufiirwa anti ebyo byonna byonna byebintu byetugenze tukolaki tuyingizaawo tukola tutya nti tukole kino tukole kiri naye nga si bye byandibadde bijja mukufiirwa nimukufiirwa nti ate musonda sementi agire ki naye waliwo kati ze nyina gyenali hajati yali bubuula eyo maama w'abasamaali nga musaasi ye yagenda okufa nga alina kyagize nti yagenda okikola kati baakireeta awo ne bagamba nti abaye tukituukirize omufu afune ki empeera ze ye oli ye yali yeeyamye nti agenda kukola ki kukola kintu ekyo n'afa nga takikoze eki takituukiriza ab'okukitundu ne bagamba nti twesondemu akasente tukole omulimu ogwo ekyo kiba kirungi naye ki kulowooza bulowooza nti ati ono ngeri gye tugenda okgira bwe tumusondere sente tuziweereze ku masijidi tukole tutya ebyo bintu byakuyingizaawo obuyingiza kikkirizibwa okuziika muntu ekiro kikkirizibwa nnyo tewali ensonga yonnaekigaana era bwe tubeera e makka buli swala zonna genda okuwulira nti swala tujja naza naye aisha olumala aisha era baba bamutwala ku muziika tekiina ttabu ofiku barakallah. Islamic.